Ebyuma n'ebikozesebwa byolaba awo tulowooza nti bireetebwa okuva mu nsi ez'ebweru wabula bano bali wano e Kampala abayiye ekyeregulo ababikola okulaba nga bafuna ku nsimbi. Eri gye wasanze buli obwo batwaleyo butwale. Bano baasalawo okukola bbanka ya waka akayita akabokisi oba seefu abantu okusingira ddala abakyala n'abazadde abaagala okuyigiriza abaana baabwe enkola ey'okweterekera oba okusevinga gye basinga okukozesa. Ssente zojjamu zikozesa ki? Mu nkola eyasooka bwalinga mu bibaawo wabula olw'obwongo obusiiba bw'eseera bannakampala kati babukola ne mu byuma okusingira ddala amabaati. Bizinensi ng'eno teyeetaaga kapito wa waggulu nnyo okugitandika okuggyako amagezi amazaale. Kati kano kabaka siringi 7 musuubuzi atali musuubuzi kabaka siringi 10 kano kabaka 15 omusuubuzi akatwalira ku 3. Bona ababukola abatayagadde kulabikira ku kamera zaffe bagamba nti tekyetaagisa kugula bbaati ddamba era nga bo bakunganyiza scrap okusingira ddala ebitundutundu by'amabaati amapya n'amakadde bye basalasala okukola ka bbanka kano. Mu ngeri y'emu bannaddiini okuva e Bunyoro bennyamidde engeri gavumenti gy'ekuttemu ensonga z'amafuta agali mu bitundu by'e Bunyoro. Bano ababadde mu lukiiko olw'okutema empenda ku ngeri ebitongole ebyobwannakyewa gye biyinza okwataganamu n'abantu ba bulijjo nga bakulembeddwa mu Reverend Eddie Akora ow'obusumba bw'e Kakindo basabye gavumenti okubakozesa mu nsonga z'amafuta olw'ensonga nti batuuka mu bantu bangi nga kino kyakuyamba okukakanya abantu abatali bamativu ku nsonga eno. Kati tuteekateeka abantu baffe tubakubiriza okukola n'amaanyi mu byebyo bye batunula engeri gye bagenda kufuna mu mafuta gano. Amafuta gayinza kutaba tewali muntu yenna agenda kugamba nti bagenda kufusa n'amafuta gakuleetera waka. Ye Central District ya Masindi Cosmas Byaluhanga ategeezezza nti okuzuula amafuta mu kitundu kino kireesewo enkulaakulana y'amaanyi ng'okuwa abavubuka emirimu nga n'ebyobulamu tebirekeddwa mabega. Esige gavumenti yaabwe kubanga gavumenti egezaako okuteekako kwegamba policies ezikola obulungi ezitanyigiriza omuntu wa bulijjo kwegamba omuntu asobole okuganyirwamu mu mafuta gaffe. From Huntington Katende, ne Ismail Nsubuga, we work Sakide Gudidi in Okura Bukedde TV1.